Nyongera bala msako umwe bali kuwanga mtu gobera nsubira muri bulunji obulambo gamba butya. Agange mbira waswa Emmanuel ngwangwa kutu sako byo pate wategedde. Muri mutya bana struggle matumide ko nemba buzako. Mwe bali kubera yagamba chi Don Mugabe nkutumide ko Don Anthony how you doing? Let me hope all is well. Mwe bali kubera jo kwasaganyiza emirimu eyo. Omuchala amanyikidwa nga Stecia Mayanja. Omuchala no muyimbi. Nekati music yali yagwa nga yafuka comedian yazanya obuntu skits ku YouTube baita Stecia and the house girl motero bula baraba omukulu ono ntegedde konti bamutwe mudwaliro nga biwala ttaka ono abayegasse ku muyimbi oli Evelyn Lagu ono ali bubi na bangambye nti I know obuzibu baita high dependence unit HD yashitegeza ki naye mamanya ali kundiri ali mudwaliro area nakasero so abamutegera mu connecting ko ewa Sir Lawrence ye manager we ne namba esima jitanda wansawo mu munonye ko musoro kubanga mumanya ombera omchalo no manyikidwa nga Stecia Mayanja jali mu ndagada ko timulade atali bulungi ya dena katono tuliza kwa chichi mulu mara katulinde ko more information mbaje ko bonga tu ya chichi cha vide ko omchalo no kubanga mulade Ono nabaye gase ku mchalo oli Evelyn Lagu naye mulwadde oyeye songa za nsigo akoze yena ayagala milioni 2.5 mwazimanya weekend ejanga 2.7 enteekateeka eriwo abantu mbu mugende musonde kasente ako muweze ne kumotoka wali ku papazi sport wa misaki musolo kubanga ensonga muzikwasaganya ebintu sokwanga bitambula ekiri yalenga tewali kiganye mwana tu byebyo no ebyo byebiriwo ku nsonga za Stecia Mayanja Na etali bulungi mulwadde lwadde muko obulamu tebutambula kiriya yadde nakatono so mwenaje muli ensonga weso muzitegedde bwati ensonga bazitunyonyodde zisabasolo kumukyalirako mugende mukyalireka okudwaliro wali erya nakasero balina obuyambi mbumuweereza emikwano gye famire tegeza munategeze munne nti munnammwe ogwe mwagala ennyo hajati Stecia Mayanja simulamu yadde nakatono omukuba artist abayimba enyimba za band muyimbi oyo kuva mu bannafaabo oba yavaamu oba akyali musimanyi mu Golden Production era ndabye ntuba musharinga nnyo wano bayimbi bani bamutaddeyo naye nga mwongere kubanga musabira ate ebintu bisobola okubanga byongere okutambula waleme kubawo ekigaana kale no byebyo nze wasoma Manuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera